my baby, King Sheebah. Your baby work. Ebitufu ku mukazi wa Mukunja atasera omutuufu abwino mulese olunaku olwaleero. King Sheebah okubula kwe byavudde ku ki wetwogerera nabyo ambikuletedde olunaku olwaleero. Wanda boyiji gwe mukutu kwe tuli. Yonna gy'osinze okwanga tulaba Hands Pro Live anateera atuze okubanga nkuwa abwino ku nsonga ez'enjawulo. Bingi nnyo video zibungeeta wano ne wali ku mukazi wa Mukunja. King Sheebah agwawa, King Sheebah ya mukazi, King Sheebah siya mukazi. Bebyo na ulwalero ankulete debu ino, anga womanyi fogwa figwa kwa ngatuku wabu ino. Kakati anjala kuju kizavedi eno, asoko jimpele like, esogule kubanga itambula, etukwe kuyo. Omulala ayagala information bwet kujukiza ashadi properties and consultants abatunzi betaka abasangibwa wali ekawanda kakati bano bantu mekutegeze nti balina plot okubaka kadde kamu osobola kubanga ofuka landlord mu mbeera eyenjawulo nabo bulamu nubanga obutambuliza ddala abalina estate empya wali ku Masaka road abalina estate empya eri ku Bombo road esangi wali kawanda wenyi nusu kumi wa kaka boda osobola kubanga ofuka landlord nabo bulamu nubanga obako mbere enjawulo hajo kutusako so akuzigira abakulu abo enaboezia ku screen yange osobola kubanga ekintu kino nawe obakonako anubanga okifunamu ade nakujukiza haji miti ono musomi wa dua wali asobola kubanga ensonga ze dua azitereleza ddala so gwe nine bizibu enjawulo gwe nine bitambula bulungi gwe na ayagala obulamu bwo gubenga bukibuka mu mbeera y'okutusako ekintu ekyenjawulo so haji miti oyo naye tutambula naye okulaba nga ebintu bino nabyo habi kutuka kwenda gyosinza okulaba so njawula soka nebaze abantu bano wamanga igwa tulaba esoka gwe ssaawa eno agomu kuba tufudde a number one mu mulimu guno okubanga fe a first hand information fe tuba nayo ate hajera still njagala okwebaza abo bennyini betambula nabo abasponsor baffe so naye nga gwe asinga okuba ow'amakulu ennyo nkuletedde a King Sheebah olunaku olwaleero hano Mukunja atasera abingi nnyo ebyogerwa naye olwaleero nzize abenga nkuwa ki ekituufu a King Sheebah ono yalabise yabadde abuze naye nga kigambibwa video eyo nga bwogezaako okubanga olaba omwami oyo yabadde agezaako okubanga amugamba tetuli shua oba information eno entufu naye okusinziira ku bali okumpi awo mu kibuga ekya Doha ekatawo batugamba mwami yabadde agezaako okubanga ampaza era nga ayagala kumulemesa bufumbo bwe hano Mukunja atasera bingi nnyo byemuyinza okubanga mwogera okusinziira ku Sheebah byayogera ne abantu byemwogera era nga njagala okubuyimira bano mbategeeze a King Sheebah mwe yalabise era esawa yonna olunaku olwaleero okatabe watabeerewo enkyukakyuka yonna ntegeezeddwako nti bagenda kuba bataka nga bakomawo wano mu ggwanga Uganda. A Sheebah yabadde atabuse oluvannyuma lw'okuba nti abafan bangi nnyo abasobodde okubanga abayiikira omubeezi we omubeezi we Mukunja atasera so bwatyo n'afunamu embeera ey'ebbuba ey'ensonga lwaki yasobodde okubanga abula naye abutwogerera balabiddwako era nga bali mu nteekateeka ezikomawo e Uganda abamaliza okuba sho of course balambuddeko ekibuga akata ekibuga Doha wali mu nsi ye kata ne bagendako ne ku ddungu omukwano nawo sogula ba abingi nnyo abamu mulina information gye mutambuza naye nga njagala okutegeeza nti abakulu ababiri abo abeeyagalira ddala nayo balabe ku piki okitegeera bogezaako kubalaba ku piki golabawo embeera yonna njala mumbulire njala tutambule wamu kati mu comment section yawo njagala tuwayemuko gwe bwoba olaba kati nga bwobalaba ku piki awo kiki kyolaba ekiravulavu kyo nawe osobola okubanga okiraba so abingi nnyo ebiyinza okuba nga byogerwa naye nga abantu bano kyemmanyi waliwo forces ezigezaako okubanga zaagala okubanga zibaawula naye kyenyinza okubanga mbasaba anti temubeera ku ezo forces njagala mukkirize ekituufu okuva ku bo njagala mukkirize ekituufu kye bakulaga so bwamalira okubaawula a King Sheebah kigambibwa agenda kubanga akomawo mu nsi ey'ekata oluvannyuma lw'abawagizi be abali mu bitundu ebirala obutasobola kubanga bajja okumwerolera
oluvannyuma lw'ekifo okujjula ne kibimba ne kibooga bwatyo promoter yasazeewo kubanga bamuzza era nga agenda kuba akomawo ku luno agenda kuddayika akitegeeza amaanyi ageeyongedde okubanga agongera okubanga galaga nti King Sheebah asiwa kuva mu kintu kino kiyongedde okubanga kiraga muyimbi wa amaanyi nnyo era abantu b'e Qatar twagala okubanga tubakunga bwakomawo abambi amumulage love aje mumulazi esingewoko ne kuguna omulundi aso abantu baffe atuongera okubanga tubagala nnyo ayina gye musizi okubanga tulaba nkukujukiza shady provisions and consultants abatunzi b'ettaka abasangibwa ali e Kawanda Wanda Boy UG agwe mukutu kwetuli agwe wenna ayonna gy'osinzira okubanga otulaba tubagala nnyo anyo. Atuwe na kwa tuwa tusako information nyingi. Na video maa sao, azenja galu kubanga nkulekira. Uyongere okulaba ensonga zino. Uyongere okulaba ababili wano. Ngendo lwa abolu kata. Njaga luku wanga handuko ongera wano wenyini. Sigina kwa nga sukao. Abwe tutiwe tulabise. Anainga. Ebi sigade. Bina vya wakilu okumanya. Njaga lubi mboze mu comment section. Ida. Angenda kubambi kubu. Ida. Na bube nyini. Njia kubafuna. Babenga. Babi yogelela bobe njini, oluwale lo, nzi, kankome wano. Na yu mkuli mumpi, mkuja ya kakila mwana. Ine bilago, bivale tete, bia mwe. Mea, nzi. Kenda kwa tuvisa kukulula, mbani wane kata. Mwereza burunji. Emikisa gicha gya. Awali katonda, teri chiri mwema. Nebu ogala woluji, ayitira mukama wolu. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Yes. Short and sweet. Jonas Pro, Kukwagala King Sheebah, Nesini ya kanari, Mukunja atasera, Kunga wana Uganda, Mwe wani yedara, Mwe barabana yukata, Tuwe wazanyo, Tuwe wazanyo, Mwe barukula gabana bako mkua, Mwe wani yedara. Chagulanyi, Nenga muno nyama mumukubi ya temuna, Bawe muno, Gweza kubigari vyo mwana wangenawe, Buu nune na buu, Vaku imoto kabia mwana wango, wache jumoto kwa jeche, jumoto kwa chamilo ni musamvu. Wazo chite chemi tuwa lasa tu, baka kada kama. Atebo wakulu wabivuga, ya mabita. Habivuweko wanda wabanta manabo. Ndichari na Okay guys, kakati ndikole la King Sheebah no Mukunja shopping. King Sheebah ngenda kuwa mfuni la habaya ifanana weti. Engeli jali selebu, habaya ye weti begendo kufanana, deni kana akaseku mutwe. Mukunja ngenda kuwa mugulira ye kanzu yomukatari. Engeli jetuli munsi ya abasilamu, Mukunja ngenda kuwa mugulira ye kanzu yomukatari. Hey, kubanga tuli munsi ya abasilamu, chino chechirabo chetuwa abagenyi bafe abaja wanekata. Buli mugenyi wafaja wanekata, tugeza ako mutegeza anti obusilamu ye dini, okay? Obusilamu ye dini so aha you know yeah, waneba complete so bintu bino binange nda bitwala ku milioni 10 nemu deni akambalo ka King Sheebah koka milioni 35 ngabo kalaba bwe kali bwe katyo ka abaya zine zili very expensive ebintu